omvubuka jali yonna awagira Afranda ni ne Mzee Musonso. Muulirize bino we mubivaako mugenda kuwanga tokubatwagala. Muulirize bino wamanga. Twagala nnyo okukolera abantu nga balamu. Nga balamu. Nga tonneegattana mukyala yenna. Sooka owulirize bino. Era byetegereze. Okay. Singa okeera ku makya n'osanga omukyala n'omufuna ng'alina tatu. Nkwegayiridde yambala akapiira. Oba olina okwambala. Oba olina okwambala. Continue. Singa owookubiri osanga omukyala mugenzeko out. Anywa bia, anywa amala mwena akwate, amala mwena akwate. Yambala akapiira. Singa osanga omukyala. Omuchaji jabulungi nnyo mulesi waka. Nga ye nyini yasoso kujjako esaati. Nga tonna badogira nti kiri yasoso kujjamu esaati, yakusoso kujjamu empale. Tewaba kubuuza, teeka kakapiira. Waliwo ne bano abakyala nga yasala obuviiri n'abutintinga. N'abutintinga. N'abutintinga oluusi n'atintingako wano ne wano ne wano. Yabo nyabo nyabo. Abatira tintinga kala ya white, golodi. Yambala akapiira. Na ye. Kole nsobi. Yambala. Singa aba akola mu bbaala. Oba muloji. Nyabo. Oyo w'omufunira bw'oti. Tobuuza. Yambala. Yambalirawo. Singa bukya ku makya n'ofuna omukyala babba n'omuleeta ewaka. Tawuliddemu yadde empeke y'akasonyi n'akamu. N'omwambule ngoye n'oziseka wali nga yina akamudde bukanuzi maaso. Amasa ali nga anywedde enjaga. Takutyamu wadde. Yambala akapiira. Ate waliwo bano. Omututte ewaka mugenda kwesanyusaamu. Takusabye kondomu. Tafaayo nti owaayo. N'owaayo noonya akapiira. Olaba agira bugizi bw'ati. Agira nawe. Yambala. Yambala akapiira. Tiwabaawo nakubuuza teekako. Ate kati waliwo bano. Singa osanga omukyala. Ogena mujje mwengo yebuli nyo. Ogena amba de ka gistring. Amba de zine pale za bachala bali na yule za. Aza junior ni. Echo. Ye amba de ka gistring. Ka gistring kana kagira. Yamo. Bada wangu. We swa kapira. Yambala. Kati waliwo bano. Bade bucha ku macha Afranda ni. Wo je muyitira no musanga baba. Aha. Omukazi nga yaumule nyindo. Erimu ekituli wano. Yaumule omumwa. Yawumula eriiso. N'eriiso. Ebiseera ebisinga batera n'okwambala obujegere ku magulu. Tubasabe tukole ki? Nkwegayiridde Afranda n'oyo bw'omusanganga wakati w'okwambala kondomu bbiri, ssatu oba nnya. Yambala nnya.